Ategeza nti kano ke makaga Good Life nga Jeff Kiwanuka yali manager waabwe nga bamuleta obulese okusulawo era nga wadde bamuwadde ebbanga abaviire kyokka ne yeremezaawo. Ennyumba eyo ennyumba ya Radio and Whistle ennyumba okusuzaamu Jeff yali manager. Manager nga ino sula kumpi nebaki n'abayimbi ne babanga manager yalekera okulaki okukola emirimu gy'abayimbi. Omu yava mudda just ayina mudde enough okupakinga ebintu bye. Kwanga era sinze manager nze artist. Manager kwa ino kudiscussing anechi international business. Kala tenga azaya discussing. Tegeze mirimu joso jie kore. Siza mando lotalo lunulwata ni kina mbala ya Casablanca lunyu mianga lutabalo. Nganeba mbechupa kunyindo. Mwana, jona sivye neteka ku ICE kuno gona. Wade wazimbe nyo. Yasu wakwanda funye buka treatment. No, ne ICE weda gwenteka kwe kubanga tina miena mbela mufai. Sanga nubuta kanya, tekule mumitima.